bw'otuuka mu Busaabala Road Zone Ennajjanankumbi buli w'okuba eriiso olituukiza ku Kasasiro. Kasasiro mu kitundu kino abatuuze bagamba amaze ebbanga nga tayoolebwa. Kuva ku Christmas eniwaffe zibadde tezijjaayo. Kuba abantu abasinga bafuna tusobodde kufuna emmotoka bituukayo eno obuzibu bayiwa buli Kasasiro buli kuba weetonya. Kino kitadde abakulembeze n'abatuuze ku bunkenke nti bandirumbibwa endwadde eziva ku bukyafu. Endwadde eziva ku buligo ziba mpitirivu. Nti wonaasuula buli omu abeera Kasasiro obulwadde bwa kolera bubamu, aba okuddukana kw'abaana. Nange kennyini ndi muzadde naye abaana baffe balwala olw'obukyafu obulwadde buva ku nsonga ya Kasasiro. Batubuulidde nga Kasasiro yenna bwaggweredde mu myala kati gyonna gizibikidde ekiyinza okuviirako amazzi okwanjaala mu bantu singa enkuba etonnya. Kasasiro enkuba olutonnya bonna nga bayiwa mu mwala ng'akulukuta ng'atuuka eri ng'amazzi gatandika okwanjaala mu bantu. Bano basabye ekitongole ki KCCA okuvaayo okubayamba ku mbeera ya Kasasiro ababuzizzaako obwekyusizo. Bantu bayiwa Kasasiro mu mwala tetulina gye tugenda babaleetera kuba nammwe kennyini mujja kuba bababuuza Kasasiro tumuyiwewa. So mwongere amaanyi tubasaba munoonye ekifo nga bwe kisoboka mulabe nga mutufunira Kasasiro asobole okuva mu bitundu byaffe. Omwogezi wa KCCA Daniel Nuwabine bano abawadde essuubi nti si be bokka abali mu mbeera eno naye bakola butaweera okulaba nga Kasasiro ono afunirwa ekifo waayiibwa. Era wetwogerera tusuubira nti tugenda kubuna mu magombolola gonna mu dduka gyonna okukola nti nno tuggyeyo Kasasiro. Singa tufunamu ennaku nga 6 okuva leero nja kwetanga nti Kasasiro mu byalo byaffe aweddemu. Agamba baliko kaweefube gwe batandise okulaba nga bajja Kasasiro mu bantu. Tutandise okukuŋŋaanya n'okusolooza wamu n'okujja mu bantu Kasasiro ne mu bifo ebyolukale nga zi taxi paaka ng'obutale nga ku makubo. Era olwaleero tubadde n'olukiiko ne kampuni ezimu ne kampuni ezo zituyambako okujja Kasasiro mu bantu. Okuva enjegeya gw'ekiteezo egwawo omwafiira abantu abasoba mu 35 omwaka oguwedde n'okutuusa kati KCCA tennaba kufuna kifo kya nkomeredde kyakuyiwamu Kasasiro akuŋŋaanyizibwa mu Kampala.